Mumbera yemwe yonze waso Emmanuel mulimtia mubale nyoko nga mtukobirira a onaku lweguro akwabade kwanjula ko mchala Juli angume omchalo namanya ga matufunu za inamu ga Juli yeita the heartbeat nakusino the heartbeat Juli ono okumanyikibwa kwenyo yamanyikibwa vino kwanga ya firo omwami omugenzi matini angume yali amwagala then from there adenga tafunanga mwami aliyonga byakaondoka kubidinisa kujira ne bali ali amko na ye a finally alabikanga yafunya omusajja nagenda ewabo eri kuchalo bayiteyo batya ekyankwanzi ejiyabadde ayimbaga okwanjula jo kwa umide na ye okwanjula kuno kwabadde ko ekyafayo ekyenja ulenyo omukyalo no kubukolo gwe omwami Sam gemanya matufu Sam Ssekajigo Sam Ssekajigo teyala biseko ku mukolo guno wadenga chabade chanja ulo baganda ba Sam bonda babaddeo baganda ba Sam ye bawe bawe kukwanjula teyaze era mchara ja Juli angume mge mumanye nyo ya yanjude chifanani chifanani chade chikalu chifanani chajide ko best mani olo diono Sam Ssekajigo teyaze wadenga ne family ya Sam Ssekajigo ne abaddeo abechika abenganda abaluganda bani bani bonna baze okuwerekerako ekifanani chabo geno kwanjula mchara Juli angume ebitu byabayimbi okukyaza ebifanani oba abantu okukyaza ebifanani teke kisima ulire eyasoko chikola wali Uganda ogutujukira yali Bera Bera yakyaza kifanani kukwanjula kwe ajamira Karungi naye nakyaza omwami we oyo okuve Canada naye yakyaza kifanani mukusokola kokati bwe yajjo ne bakola omukolo ne gubera stede nono kiyakoze Sam Ssekajigo bawa Juli angume teyalabise ku mukolo naye agafuluma gagamba Lord ono abira Netherlands mu badachi inti bebali batekate ko mukolo guno balowoza inti wo unatukira December ajja kuba amaliza byakola nga ne live ajifunye kati mbwe limba zungu beche gambo introduction te bakimanyi bambuzo genda kokola che Uganda nabagama ngenda mu mbaga ato gwadda ko ne bambuzo genda kokola china bagama ngenda mu introduction kati abazungu ne bambugama introduction te tupitegera nyo singo bado genda mu mbaga tuandi kutadde ne bambugabo eri bambaga tujja kuta ebya introduction ebyo te tukwata kunya te bayimanyi bwati olodi ono ne bamulemeza yo kubirimu edda eno mu badache Netherlands nale mu okujja wane Uganda na echo tichaganye mukolo ogwabadde ka bayimbi abamanyo kuli ba Sophie Nantongo na bio mukazi na balala na bantu banja abawerekedde Juli pake chakwazi mchalo ne bintu byade binji nyo okule bikanti omusajja bagane bamushikirira ne kifarani che muntebe wali abweko tyo mukone okule bwangu akitibwa nyo era nga amanya ono ya Juli yangume lile bikali amujidwa kokati kati ye Juli Ssekajigo the heartbeat ogate ko nagagenda mugandoza so bwe kutebe kuli ogono mchala Juli yangume bwato ye okwanjula kwawedde wadinga kwabadde ko kifanani naye katusubire ekikulu kyabe nawe bange kolagana wakati wa buweri omwami bwali bwakomye omukulu Ssekajigo omukulu bali gukula asiro za ntagala gubere nya tenzonge eri awo kubanga ndoza bagezo kitegera nti lota agenda sola kujja wano ngati amazo sasula buli kimu eshetagisa abatembe biki biki katika temchaza mukolo mabiga ngati bali nokola kuguma abasinga te bachitegera ne gaita liwo nabamu kubajide kubako te bachitegera ndo muzaje taliwo bara bidawo kutuwa kwito omukoji agu nga kifanani kye kijja kye baleeta ne bateekawo senga biki ne bakola emikolo so mu Buganda ogwo mukolo gubeera incomplete guba teguvuddeyo bulungi kubanga au kan introduce ekifanani naye ebintu bizibu ebintu bizibu so mu Buganda guba teguvuddeyo ekinyo kibale kize kibale kize bulungi naye tunagendera wensi mwaji ononadda ebintu nga kali kyamugenda mbivaako so byebyo naye kikulu katumusabire obufumbo bwe buberewo ate Ssekajigo wali walabiseeko ate akola omukolo kijja kuba kyamaanyi nyekyo nze waso Emmanuel.